munsi wagira go wagira mubeereko mu defending nze ne bwemba nakazuukuka nonga junior ne president yadda ngambira wemoke Moz is the next president. So Sami engeri gye wasekerera abafu n'abalwadde. For us, we shall not be hypocrites. We shall call a spade, not a big spoon. The junior embwanji itambwa. So now that ne junior novo omulwadde Omuli WENKWE yawula mwebika n'abalwadde balina mwebika. There are people who fall sick genuinely. Those need help. And there are those abali benkwe abalowoleza ofuna mu struggle ye NUP nga atene mabbali beri mati banupu ninga actually be nalemu abawedde emirimu. I don't have mass on those ones. They call it blackmail. Abanuganda mwejjemu obuli bwenkwe ekibi kibe kibi. Sami has been condemned by his own party. Mbulu Sami yayiwawo omubiri tumbavu mubiri ki ani amutuma. Struggle jingiranga gwe. Struggle si religion si dini. Free entry free exit. Ebikutukako collateral damage. Tutandika kubuuza Bob Wine kakati nze nalwadde nupo ine eddwaliro. Chiriyanga kakati nango okutandika okunenya President Museveni abalwadde mwenalemu. Sickness is part of life, but you can't use your sickness to blackmail the party. That's where I disagree. Nti oja kozesa obulwadde bw'obweyambise okublackmailinga party yo. Nange tambale wendi ndi mulwadde I didn't work. I'm sick. Kati ntandika okuvuma aba genomoz. Munda bandi mulwadde temina kye mukozeho. Really ebintu ebimu abana Uganda start reasoning okusuka wana amaaso gammwe wegalabira. Here Sami is a hypocrite.